Ewaawo okulota ng'omeketa amannyo kye ki? Oba n'ozuukuka ne weewulira ng'obadde omeketa amannyo kye ki? Oluusi n'obeera ne muganzi ogosula naye mu buliri naye n'akugamba nti obadde omeketa amannyo. Akati omwami ono abuuzizza ekibuuzo kino yeddira nti era nga muzzukulu wa Katongole emulema. Kakati omwami ono munyolo ate omwami ono ajja kusanga nga Munyalwanda. Okitegedde? Ii, nja kwogera kye sijja kwejjusa Munyalwanda. Kakati omwami ono alina ekibuuzo kye kikwatagana kumeketa mannyo era agambye nti bwe yameketanga amannyo baamulagirira eddagala nteeka akambe emitwetwe era bwe yakateekawo nga kikendeera nate kati ne bwakateekawo tekikyavaawo. Akati njala kugamba ssebo eryobbanja, okumeketa amannyo ebiseera ebisinga obungi kuwanukira ddala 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 waggulu mu Kabaka bulamu. Kabaka bulamu amekesa amannyo, kyokka ye yennyini si yagamekesa wabula ezo mpenduzi w'enduzi, kubanga oli ssezimu. Kati ansa y'obulwadde eyo enkulu muzimu. Omuzimu gwe gumekesa amannyo, kyokka omuzimu ogwo emabega waagwo ky'oba omanya nti ntudde mu bbanja ki ebaayo Kabaka bulamu mu famire oba mu nnyumba oba gwe twandiyise kinene nnyumba oba kinene batenda. Sezimu era okumanya omuzimu nti gummanja naye ne bwe naagwa ebyago sijja kutereera. Waliwo obubonero oba sayinizi. Omuzimu gusobola okuba nga bw'oba weebase mu kitanda osannyalala n'okalambala n'ogenda okuzuukukanga emikono gyakakanyadde oba engalo nga zaakakanyadde. Omuzimu ogwo ky'oba olina okumanya teguba gwokka, omuzimu ogwo guleetebwa ku mpingu. Emabega waagwo ebaayo Kabaka kuba ye nannyini kukakanyaza bantu, ye nannyini kukakanyala, ye nannyini ekitundutundu ekiyitibwa semufu, ye nannyini bufu, ye nannyini mufu. Abafu bonna bafa babi era ensonga lwaki akugaana okuziika nti kubanga mu kaseera ako omufu ng'ali mu ddiiro oba omulambo agamba nti oba ondaba mu kamwa naddala nga oliko ensonga ze. Kyekiganyisa abantu okugenda mu maziika oba mu kuziika nti obeera ondaba mu kamwa kubanga ye ssemufu yekka, yayitabira akatundu k'obufu yekka. Emisambu emirala tegiyitabira katundu ka bufu, okugeza bakabaka Ndawula, bakabaka Mukasa baani tebayitabira katundu ka bufu, wabula ye yekka yakola ekitundu kya ssemufu. Era omuntu bwe mubeera mu kusamira n'agwa n'alambaala n'olaba nga bamubisse, aba Kabaka bulamu taba Mukasa, taba Bamweyana, taba Ndawula, taba Kiwanuka, aba Kabaka bulamu mu kitundu kya Ssengalamidde, mu kitundu eky'obufu nga yeegolodde. Era omuntu oyo bwakibwako amaanyi ga Kabaka bulamu ogenda okulabya ddala ng'afaananira ddala omuntu afudde oba omufu, era yeegolola bulungi n'omutwe n'agutunuza waggulu oba amaaso n'agatunuza waggulu. Kakati singa oba weebase mu buliri n'osannyalala oba n'ozuukuka ng'emikono gikutte gikakanyaliddeyo gyesibye oba engalo nga zeesibye zikakanyaliddeyo zikalambaliddeyo, ogwo guba muzimu. Kyokka omuzimu ogwo guba guyise ne Kabaka bulamu. Kakati n'ekyokumeketa amannyo bwe kiri, ekyokumeketa amannyo omuzimu gwe gumekesa amannyo, kyokka omuzimu ogwo guba tegwetengeredde era omuzimu ogwo guba gujjiddeko ow'obuyinza ye Kabaka bulamu, so nti babeera bayise babiri. Era omuzimu ogwo wandiguwa ebyagwo n'otatereera. Okitegedde? Okujjako nga waliwo enkola yonna nti mufunye omuntu abawa arrangement nti mukole kino mukole kino mukole kino mukole kino nga ne Kabaka alaba nti mumutegedde. Y'ensonga lwaki abantu bangi batambudde oluusi mu basawo ne balaba omuzimu mu mweso. Okitegedde? Omuzimu ne bagulaba
Oyina omuga agenda oleta olubugo olwesibizibwa n'olwesibyo tukuwe kibbo n'akambe. N'ateerawo omuzimu ebyagu n'atatereera. Oba oli ne wamuga nti omuzimu gukubanja oba gwa kitaawo oba gwa jjajjaawo oba muzimu gwa lubaali. Naye funa ekifundikwa n'ekibbo n'effumu n'endeku y'omwenge. Omwami n'abiteekawo ne babimusumikira n'atatereera. Lwaki? Nti buli kintu kibaako ekikireeta. Era omuzimu ogwo guba mukwate guba teguyina buyinza. Y'ensonga lwaki oguwa ebyo n'ogaana okufuna enjawulo. Olw'ensonga tegwetengeredde. Kyokka singa omuzimu guba ngukubanjanga ggwe nga tewali kigujjiddeko mabega, osobola okuwa omuzimu olubugo n'otereera era enjawulo n'ogiraba. Kyokka eriyo abantu abaliko emizimu n'aguteerawo ebyagwo n'atafuna njawulo ng'omanya nti omuzimu ogwo teguli gwokka, waliwo ekiri emabega waagwo. Ebintu ebisinga obungi bigenda na kwetegereza n'okumanya n'okwekebejja. Okwetegereza kozi y'ekintu kino eva ku ki. Kozi kintu kikulu nnyo. Singa omusawo aba akola ku muzzukulu. Singa omuzzukulu aba ng'aliko eddogo, aliko eddogo, omusawo ono ssenkulu alina okubanga mugezi nnyo. Kubanga okukola ku muntu olina kumala kunoonyereza, omala kwetooloola. Okitegedde? Bw'oba onookwata ababbi ku kyalo, tokwata bukwasi babbi, era mwegendereze nnyo poliisi nga zikwata ababbi. Bakwata ababbi ate ne bakola okunoonyereza. Ababbi bano bagenze okumenya ennyumba bavaawa. Ani abatuma? Ani abateekamu ssente? Oluusi ababbi basobola okuba nga bazze n'emmotoka ate nga bo baavu. Poliisi erina okukola okunoonyereza. Ababbi bano amaanyi bagajja wa? Ani abatuma? Balinaani? Kubanga ojja kusanga ababbi, ojja kusanga omubbi nga abba pikipiki, ng'akuba ababodaboda ennyondo. Naye ng'ate omubbi oyo mwavu, omubbi oyo ng'akolera ssente. Kati bw'okwata obukwasi omubbi oyo, ojja kuba tomazeewo obubbi bwa pikipiki. Okitegedde? So poliisi enoonyereza nnyo kkoozi y'ekintu. Kkoozi kiva ku ki? Ekintu kino kiwanvu kyenkana ki? Kivaawa? Okulanda kwakyo kutandikira wa? Omubbi bw'agenda okukuba owa bodaboda ennyondo, kituufu yeetengeredde, ojja kusanga omubbi oyo nga bamuwa 20,000, ng'aliko amutuma, oli amutuma ng'amugamba nti bw'onfunira pikipiki bw'eti, nja kuwa ssente bw'eziti. Olw'okuba omubbi ono mwavu n'akwata 20,000 n'agenda n'asoberera owa bodaboda n'amukuba ennyondo. Kyokka omubbi oyo bw'omukwata obukwasi yekka n'omutwala mu kkomera, togenda kumalawo obubbi. Oyina okwogeza omubbi oyo oluusi n'okola okunoonyereza. Ababbi bano bavaawa? Ani abatuma? Ani abali emabega? Ani abateekamu ssente? Omugagga y'ani akola kino, avaako ababbi bano okujja ku makubo okubbako ababodaboda pikipiki ne babatta? Kati kye bayita okunoonyereza. Okitegedde? Kakati ne mu kirooto kino ky'ofunye, ekirooto kibeeramu okunoonyereza. Oba singa otwala obulwadde ku musawo, omusawo bw'atanoonyereza n'akola ekyo ekikuluma kyokka, y'ensonga lwaki temutereera. Ogenze eddogo likuluma, kituufu mukwano gwo yakuloze, naye toyina ky'oli, toyina kyakulanga nti oba kino. Naye ate mukwano gwo yafunamu efutwa, yafunamu efitina, n'aleeta eddagala n'alikuyira mu mulyango n'olibuuka, ettalo ne likwata. Okitegedde? Oba omwana wo n'afa. Kakati singa oli akwata obukwasi eddogo lyokka, tosobola kutereera. Era ensonga lwaki abantu bagamba bulijjo nti nkutte eddogo nkooyi, banzijanjaba eddogo nkooyi, oli n'avaamu ne yeenyiwa, naga natambula ku basawo ne ntuuka ne nkoowa, nze ekyandokosa ne nvaako okulokoka, nagezaako. Era nga ddala kituufu, mukazi wattu oba omusajja wattu ali ku mazima, yagezaako, yatambula. Bwe babeera abasawo yatambula, kubanga baamugambanga nti abasawo be balengerera ewala, abasawo balaguzi, abasawo baliko emmandwa zikebera ne ziraba ekituufu. Okitegedde? N'atambula, yagenda okulaba nga ssente zifa bufi. Buli lwajjanjaba amalogo ate gaddamu. Mu myezi ena gaddamu, nagamba nti neesalawo ne ndokoka, kati neekwasa Yesu, kati neekwasa Mukama, bagamba mazima gali eno. Okitegedde? So nga ne bw'olokoka biba tebivuddeewo. Wabula amakulu g'ebintu bino okanya kutambula mpaka lw'olituuka ku kituufu. Kakati kkoozi ey'ekintu ogambye nti omeketa amannyo. Okumeketa amannyo kwa muzimu. Kyokka omuzimu ebintu byago bimanyiddwa nti bajja kuwa ekifundikwa, bajja kuwa ekibbo, bajja kuwa effumu, bajja kuwa endeku y'omwenge, n'ekkanzu obiteke mu nnyumba yo. Kyokka ate okumeketa amannyo
tetuganye kwa muzimu nato omuzimu teguba gukka bayita babiri ukitegedde bayita babiri omuzimu ogumekesa amannyo ekitoofu kabaka gwoyina okusoka okumanya era eddagala ly'omuntu ameketa amannyo singa obeera ozudde kiki ekikuluma n'okittanya n'okikola ne batandika okujjanjaba omuntu ameketa amannyo yandibadde afuna amanda gano agafumba ku sigiri agabeera mu kutiya n'akwata erianda n'alisuza mu kamwa okumeketa amannyo kugenda kyokka era eddagala eryo osobola okuliteeka mu kamwa kituufu nga totegedde kyakkola ekintu ekyo ne kivaawo ne kimala emyezi ebiri ne kidda eddagala ly'okumeketa amannyo si kuteeka kambe mitwetwe eddagala ly'okumeketa amannyo bisiiriiza oba amanda agafumba ku sigiri ge bateeka mu kamwa n'osula nalyo mu kamwa okitegedde okumeketa amannyo tekuddamu kyokka eddagala eryo likola otegedde ekikusumbuwa empewo z'ekikobe empewo ezituliko zitukongojja ze zinannyini ddagala ze zifuga eddagala era ne bw'okola eddagala ng'akubanja kubanja terikuyamba wabula eddagala lisobola okukuyambamu okusirisa ekyo akabanga akatono oba mwezi oba wiiki oba myezi ebiri so ekintu ekikulu kwe kumanya kkoozi y'ekintu bw'omanya kkoozi y'ekintu kiwanuka wabanga kulumidde ebbanga osobola n'okutuukako ku macupa kubanga kiwanuka anywa bunywi musoka anywa bunywi abasesaabo nga bakutteko nga bakubanja oba kiwanuka omuntu gw'abanja osobola okulwala ne bakuteekako amazzi aga buli ngeri bakuteekako omusaayi kubanga buli budde oba oyongera kukenera kiwanuka nga yaggyeyo enjala bulungi okitegedde so kati ebintu byonnabyonna ne bwe mubikola nga tutegedde kkoozi kiki ekiri emabega w'obulwadde buno gwe n'okanya gamba ono maleriya musujja gwamulinnye ku bwongo amazzi gamuweddemu ne bakuteekako amazzi ne bakuteekako omusaayi nga ekituufu ekiri emabega temukizudde kubanga ly'eddwaliro teririma kuwandiikira mpapula nti ono alwadde musujja gwa ku bwongo ono alwadde typhoid ono alwadde maleriya gyo buli lw'ogenda mu ddwaliro gyo lirina okuwandiika lipooti omuntu ono alwadde ki okitegedde kati naye singa oba tozudde lwaki kye kiri emabega waakyo era obulwadde obwo buvumula bwe budda eri abantu abalwala olutentezi buli budde kulwala tava mulwaliro akolerera ddwaliro naye nga bwagenda obulwadde babulaba naye ng'ate obulwadde obwo alina ekintu ky'alina okumanya obulwadde obwo bujja kukoma oba bujja kumweyambula kati n'ekino nakyo bwe kiri emizimu eri abantu abazuukuka nga kakanyadde engalo nga zeewese n'amala kuzuukuka n'alyoka azijjayo eriyo abantu abazuukuka nga meketa amannyo eri abantu abazuukuka nga asannyaladde yenna amagulu gakakanyadde ekitundutundu ekyo kya muzimu omuzimu guba gujja ne kabaka bulamu guba gutambudde ne kabaka bulamu n'olwekyo mu nsonga eyo buli lw'obeera nga onoowa omuzimu ebyagwo basooke bakulambulule soka okole kino okole kiri ozzeeko kino kakati awo omuzimu ne w'ogwambaza ogenda n'ofuna emirembe ssebo ameketa amannyo muzzukulu wa Katongole e Mulema era nga weddira nte ssebo ameketa amannyo omuzimu gukubanja bw'oli musajja mu kyezi omuzimu gukubanja enkoni gukubanja enkoni omugogo gubeera gwanzo gukubanja akakooyi akeeru ketwandiise akaliisa akakooyi akatono akeeru akaliisa oba kitwandiise enkutu ey'abacwezi ey'ekisajja okitegedde n'enkoni omuzimu gukubanja endiiro kyandibadde kibbo naye endiiro ng'ogiteekamu entungo n'obulo okitegedde so ate ng'emabegako eri twawulirako kko obubaka obwogera ku nsonga zeezimu nga mulimu kko n'amayembe oba abasirikale ba lubaali era n'osabibwa obeeka ebintu ebimu by'okola naye lwakuba naawe oli mugayaavu tofaayo so nga ebintu bya lubaale w'obiwuliridde biba byetaaga n'obimala tewetagawo kyekwaso kyonna oba oyagala okuwangulanga empewo ofunanga olunaku olutuufu esalira ettuufu n'ogateteka enkole kino nkiggyewo kireme kwetuumako birala kubanga lubaale agenda atuumatuuma amabanja buli gabeera ne gabeera mangi oluusi osoberwa kale no okumeketa amannyo kyekyo amannyo gatera okukwata abaana abato omwana n'ameketa amannyo omwana ayinza okukwata n'abakutuuka kumanya byampewo akyali muto ddala kyoba olina okumanya nti omuzimu gukutte mwana naye nga gubanjizaawo muntu mukulu guba gunoonya gwe muntu mukulu ono omwana aba tagenda kusamira abamuto okumeketa amannyo kutera okubeera mu baana abato awaka naye abaana abato kabonero akalaga nti waliwo ekibanja abantu abakulu wabula
olukwatira ku mwana omuzadde akeera nnyo. Ensonga lwaki lubaali yesigama nnyo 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 ku baana, lubaala akeera nnyo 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 mu baana bembeera buzadde nga bato. Lwaki? Kabonero akalaga nti omuzadde bw'omukwatira ku mwana aba alina okutambula ne yeezuula n'anoonya kiki ekiruma omwana. Agenda okutambula nga bamugamba nti muzimu gukubanja omuntu omukulu gwambaza omwana ajja kutereera oba guwa ebyago omwana ajja kutereera. N'olwekyo nga bwe muzze mutambuza ensonga mwennanga ekika, gwe ssebo yeddira ente muzzukulu wa Katongole Mulema, ensonga zammwe nzize nzigoberera bulungi nnyo, nzize nzimanyi. Muzze mutambuza, mwagenda ettanda, mwabikka, mwakola biki byonna byonna. Kakati omuzimu ogwo gukubanja bubanzi kuteekawo byagwo, ojja kutereera. Weewaawo, ye nze Omulangira Jjuuko Munabuddu.